si kirungi mugende mu communities zammwe ate abantu babalabe batandika okubasekerera babalabe nga abalemeddwa. Njagala bwe tunaba tumaliriza okusinkana president ogende okudda mu community nga kituufu obaddeko ebweru. So n'olwekyo njagala kubategeeza nti enteekateeka eno ebayamba mwe mwagisabye, era njagala kubasaba nti enteekateeka eno mugenda giganyulwamu, kubanga ngenda kusindika n'ekitongole ekya NIRA. Saagala mujje wano ate mugende mutaataaganyizibwe nga musimba layini nga mwagala kufuna ennangamuntu, nga mwagala kufuna ki, ate mwetaaga n'okumanya gavumenti etuuseewa erina. Bwe twogera ku ggwanga Uganda bye bye tutegeeza, eddoboozi ly'ova okuwulira lya minisita Hajji Haruna Kasolo, ono yawomyemu omutwe ogw'okuba nga mbu anunula oba ng'aleeta bannayuganda kuno abo abadde bazitowereddwa embeera egenda maaso munda mu ggwanga erya South Africa. Nabadde wano ejjo ne mbategeeza nti okusinziira ku mawulire genfuna, abantu abaggiddwa South Africa bannakibiina ki NRM, n'abamu ku bo baseetingiddwa buseetingibwa nakibawadde olunaku olw'eggulo. Kakati banyabo ne basse abadde tanalaba vidiyo eyo omukulu, bano be bantu abaggiddwa South Africa batwaliddwa Kyankwanzi. Mo bagenda kusinkana mukulembeze wa ggwanga n'ebirala bibadde bingi obyewulidde. Kitutegeeza eggwanga Uganda wano nno ebibuuzo bibeeredde ebingi kituufu. Abantu bano babadde bazitowereddwa mu South Africa. Ekyokubiri, gavumenti bwe kiba nga kituufu badde bazitowereddwa, gavumenti omulamwa gwe yabaddeko gwa kubanunula oba waliwo mission endala ennene enneekusifu eziri emabega w'ensonga eno. Kakati tubatwala Ekyankwanzi, tugenda kubafunira n'endagamuntu, temugenda kumenyeka ng'abantu abalala. Bigambo bya Haruna Kasolo. Muzikirize tweyongereyo nate kankomewo nze. I don't need permission in Uganda. MTN is a South African company raking millions from Africa. They are killing our people in South Africa. I want to call you Ugandans to raise up against any South African here, whether legal or illegal. We want to say this installation here, we have never segregated them. But I think South Africans are used to violence. And if they are used to violence, we will give them the same in equal measure. I'm not stopping the work here. I'm simply picketing. And you journalists and the Ugandans come up against any South African. This is their installation. Any South African, we ask them to leave this country. We ask them to leave this country. Omwami oyogora mu katambi awo olunaku olwaleero agenze n'akulemberamu campaign gy'ategeeza nti bannayuganda bonna basanidde basituke bagende mu maaso n'okuba nga beekalakaasa eri eggwanga erya South Africa. Ogenza okukyama kya gonna ku lwaleero nga Ghana, mu ggwanga lya Ghana, nga bannansi b'eggwanga erya Ghana basazeeko ekitebe kya M10 munda mu ggwanga erya Ghana ne bagamba ekimala kimala. Poliisi egezaako kuba nga ebatangira naye badde ng'esiiwa badde ng'eyiwa ensaano ku mazzi. M10 service kitongole ekiva munda mu ggwanga erya South Africa. Katubadde tuli awo nga bw'olaba omwami oyo alumbye M10
agamba naffe tusitukiremu buli kintu tumanyi nga kintu kyaba South Africa kiri wano munda mu ggwanga Uganda tukiyinge tukiboole naffe tukigobe wano osanga mu South Africa mugobe muboole sizo kubanga neewunyisa akatambi kana waliwo omukuto ogumu kalabikiddeko naye nga bannayuganda bangi ate ensonga y'omwami ono bali mu kugikuba down. Uganda tuli bakisa nnyo okwenkanidde awo bannayuganda kyogamba ffe tuli balungi nnyo okubanga oba oli awo n'abantu nga bano bavaayo ate eddoboozi lyabwe bikubibwa mpaka wansi ku ttaka. Omwami entakomye wano alumbye ne banka ya Stanbic Bank kasokere tumulabe era tukomewo tumweyongeze uyu without any fear of interference and arrest. I'm making what we call a picket. This bank here gives profits to the government of South Africa. I pity President Cyril Ramaphosa, who is a father-in-law to this country. But the pressure he has gone through is very bad. We can't treat fellow Africans, black Africans, the way they are doing. If there is any South African here, let them leave. And I want to incite you, Ugandans, in a clean way, humble way. We know they are investors. Let them leave. We can employ Ugandans in their own installation. But we will not sit back simply when they are killing Nasima Ronald. Omusajja ono omusajja ono Honorable Mulamba Rasta mbadde sagala muyingira nnyo munda naye musajja ye muntu aterya ntama oluvudde ku MTN nasala nadda ku Stanbic Bank. Stanbic Bank nalyo tabi oba company eva munda mu ggwanga ila South Africa. Sinzo kunyumira njagala omulabe bwatuuse ku mulyango gwa Stanbic Bank afande obalo obozeza ki njagala wetegereze afande agaiza labanga abantu ne bagamba kiki ekigwadde wano atido birimu kubiremesezza eggwanga Uganda okubanga likyusa obuyinza oba oli atandika ekintu ekyamakulu ekifo kya bannayuganda abangi okumwegattako wekanga batunulira mutunuulire. In fact tebakoma kumutunuulira bamulabira ne mu kifaananyi eky'obulalu. Kati njagala wetegereze akatambi ako bwoketegereza obulungi abadde mu banka munda bafulumyeyo nga tebazze kusanyukira ono kyali mu kukola nga tebazze oba beegatte kono kyali mu kukola oba bakivumirire bakulaga baze ne balingiriza ndoza balaba omuntu omulalu naye ate nga mwanattu ensonga gy'aliko oba oli awo nkulu nnyo obukulu bwayo abasobola okugitegeera be abali munda mu ggwanga lya South Africa oba ne bannansi b'eggwanga lya South Africa kino basinga kukitegeera be basalawo nti tutandike tulumbe omwana ttu teweetaaga budde na bungi tebeetaaga budde bungi tebajja bo kulingiriza nga ffe tukikola wano oba nga abantu bano bakikoze bano bo bajja kutandika mission. Tuli fenna omusajja ono agamba nti amazima gali nti tulina okusitukira awamu atusana okukoola Ramaphosa president w'eggwanga lya South Africa n'amugamba kakati kino kyoyagala nno wano wasinzidde okubanga akoola bannayuganda mwenna okutandika okuyisa obubi bannansi b'eggwanga lya South Africa wosanga mu South Africa mu mugambe naye asibeko adde waabwe eno enkola teri mu Uganda yokka amawanga ga Africa agasinga gonna gakikiririzaamu n'eggwanga lya Nigeria twalirabako ennaku nga 3 emabega lyagenda maaso n'okubanga lirumba abamu ku bannansi b'eggwanga lya South Africa abali munda mu ggwanga erya Nigeria kakati naffe wano Uganda
mulaba yinanise bulungi essaati n'alumba n'agamba bannayuganda muli ku kisimanyi singa mbadde n'omuntu wano twandiyogedde okuba nga tematema ensonga entulaba naye engeri gy'ataliyo eno ensonga ngibalekedde mu comment section simanyi mmwe mundaba yammwe y'ebintu omwami ono ekintu kino mundaba eyammwe kale mwami mutuufu si mutuufu ekyokubiri ensonga eno erina kuhandiringibwa etya munda mu ggwanga erya Uganda ekyokusatu ebikolebwa munda mu ggwanga erya South Africa ffe tujjaamu kyakuyiga nga bannayuganda byonna nno ebyo bibuuzo byonna munnange mbikuteredde ku meeza era ne mbikulekera gwe munnayuganda ali nange akongezi konnako olwaleero naye nga byebyo bannayuganda abajiddwe South Africa wakati mu kubagamba mbu okufuna information nti abantu abajiddwe eno badde bannakibiina ki NRM bokka sinnakindi n'abamu bajiddwa mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga Uganda ne batwalibwa South Africa balage ekifaananyi ekigazi nti bano baleeteddwa bali kyankwanzi mwana ttu bagenda mu misomo gya kinnamagye kakati bagenda kusinkana ne Kabwejumbira Aluna Kasolo abasuubizayo ne ku nsimbi tetumanyi nze naawe kakati mba muno wenkyukakyuka ddala nga wankyukakyuka anyway byonna ebyo mu comment section mbikulekedde gwe nnyabo oba ssebo ali mukunda bakawungezi konna kuno olwaleero kakati era mbadde njagala tulabe eggwanga Uganda bwe liri nja tulabe eggwanga Uganda bwe liri tusooke tulabe waliwo enteekateeka eno yayogerwako emabegako wali mujjukira amawulire agatambula nti waliwo enteekateeka nga woba oli munda mu Uganda muno nga okola emirimu egy'emikono sinnakingi oba omulimu gwonna nga gwa mikono nti ogugwo gujja bagidde mubijjukira nti nga bagamba abakulu bw'oba nga oyitaolodi nga tolina certificate ekukkiriza kubyokya nga tolina bukugu bwonna tewabisomerera bagenda kuba nga bakukwata saaluuni kyekimu kati munzikirize soke tulaba akatambi kano nako ate oba oli awo tukomewo kankomewo gavumenti eyisizza ebiragiro eri abakola omulimu gw'abakinyooza abasiba enviiri z'abakyala abakola ku byokwewunda bonna okusoma okufuna ebbaluwa ebawa obukugu okukola emirimu gino saako n'okufuna layisinsi ebakkiriza okuddukanya zi salon byalaana abasinga tebalina certificates tebalina mpapula ziboogerako oba yasoma oba teyasoma titukola omulimu guno so Federation netukwatagana ne UVTAB kitongole kya government kya Ministry under TVET Council. It is Uganda Vocational Technical Assessment Board whereby bebatunulira ebibuuzo oba certificates bebaza awardinga oyo yenna ali informal sector oba informal sector. Akulira ekibiina ekitaba bano ki Federation of Uganda Salon and Beauty Professionals Kamanyire Celestine agamba nti ebikwekweto bino bijja kwabo abaneesigikiriza 98% in salons abasinga tebalina certificates oba ze twandiisibwako permits workers pass tebazirina so tuli mu kubasomesa kulaba engeri gye basobola okuzifuna n'okuganyirwamu. Kino ky'ekibiina ekitaba abali mu mulimu gwa salon omuli abasala enviiri abasiba abazikola abakola ebizigo ababitabula bakola ku byokwewunda saako n'abatunga ebyalaani kyatongozebwawo President Museveni nga 14 Desemba 2025 nga Kolo lwe yatongoza ne Sako 85 ezibagatta n'aziteekamu ssente obuwumbi 85. So tuli mu encouraging abantu abalina amasaluuni kulaba nti basobola okuba nga bajumbira ekintu ky'okuba n'empapula eziboogerako nti bakola mu saluuni. President wabula bano yabasaba okwongera okulongoosa omulimu gwabwe nga bagufuula ogw'ekikugu. Kubanga saluuni ezisinga tusaasaanya obulwadde
ne client gwokozeeko tajja kumanya obulwadde yabugyewa talina nawakuwaabira gwamukozeeko. aba federation mu district Namutumba mu Busoga. Gwanga lya Uganda kwegamba enteekateeka we yatuuka oba weeri omuntu ali obubi alina kusigala ng'ali bubi kyokka ne wabanga asazeewo okuba ng'aguma ennaku emulumire gy'ali oba gye yamukasuka baabuwe ate enteekateeka y'okuba nga bamuggyayo gy'ali ennaku gy'emulumira eri mugenda maaso. Ki ekiri mu ggwanga Uganda? Ki ekiri munda mu ggwanga erya Uganda? Mukakasa wayinza okubaawo omulimu gwa office oba omulimu oguliko ebyenfuna ebirungi twogere ku baana bano abasala enviiri saloon abasiba baani olowooza bafuna sente mmeka olunaku oba omwezi? Abaana abo abokya olodinga olowooza bafuna sente mmeka olunaku oba omwezi? Olowooza singa wabaawo omulimu niwajja chance ey'okuba ng'afuna omulimu omulala asobola okugana okuba ng'agukola? Kyemwagala okuba nga mutukakasa okumanya eggwanga lyaffe muli mufuga speed. Abaana bano bali comfortable bali fine n'okuba nga bali mu mirimu ng'ekifaanana ng'egyo era bo kye baasalawo oba kye baagala okuba nga bakola. Kaakati mulina okuba nga mukitegeera eggwanga Uganda munnange tetumanyi abaasoma bano batukoze batya be bakeera nga enguudo zijjudde ebinnya ne babuuka ne bayisa emmotoka mu kiguudo ekirimu ebinnya emmotoka nekigenda nga kikola bwe kiti nga bagenda kumenya ennyumba ya muntu. Lyeggwanga omuli bannansi nga tebalina kyakulya naye nga bakozi nga bakola nnyo naye n'owulira nti bali mu kumenya abantu mbubaase nga mu ntobazi abantu beekawaala. Eggwanga Uganda lyeggwanga nga okufuna omutwalo gwa ssente okaluba nnyo kikukaluubirira naye ate nga okufuna ekyokulya famire yeebeewo kikwetaagisa emitwalo egiwera 3 oba 10 kyokka ate ng'ofuna mutwalo ate n'okugufuna nga kikkaluubiriza lyeggwanga mwe tuli Uganda. Kaakati nolaba abakulu bano nti bamaliridde okubanga bwe bakusanga okola omulimu gw'omukono nga toyina experience mu ggo mbu bagenda kuba nga bakukwata. Can you imagine? Egadda kyemutegeeza bino byebiganya eggwanga lyaffe Uganda okuba nga lyeyongerayo kyekiremeseza okuba nga lifuuka Bungereza, kyekiremeseza okufaananako eggwanga erya Dubai UAE, kyekiremeseza okufaananako eggwanga erya UAE United States of America. Bantu bano abali mu saloon abasala obuviiri mbu nga tebalina bukugu bumalirivu. Kyemwagala okuba nga mutugamba nti obuzibu bw'eggwanga lino baana bano kyekitulemeseza okuba nga tufuna services tulina okuba nga tufuna nga bannansi b'eggwanga lino. Kyabulabe eri eggwanga lyaffe bannyabo ne bassebo. Tukyali mu program mu class nkyali musajja wa Kabaka 11 Yugi ku lw'ekitongole ekya AK Media ekyamawulire. Baganda bange nyongera okubajjukiza nti nganze 11 Yugi mbategekedde show gye batuumye fayiro ku mmeeza mu class ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'ekkumi. Kanzije tweyongereyo Uganda yeero. Kweto kino bwebazuulidde eddwaliro erimanyiddwa nga Mukono International Medical Center nga lirongoosa abakyala kyokka nga terina abasawo abalina obukugu mu mulimu guno. Wano era webazuulidde n'omusawo omulala gwe basanze nga akakkalabya emirimu gye mu ddwaliro lino ayitibwa Deo Gracious Lulongo kyokka we bakebedde empapula ze ez'obukugu nga za bicupuli. This is a serious matter we are handling. It's a national matter. You don't have, we cannot put on camera. This is government. If you are not part of the management, please come out. Leave. Go. Go. Come out. It is okay. I don't look us inside. Mu ddwaliro lirimu basenzeemu abakyala ababadde bamaze okulongoosebwa kyokka we babuuziddwa omusawo abakozeko bagenza okukebera empapula ze nga nazo za bicupuli era bagenza okumumaga nga naye yadduse dda.
America bangali kiswaza polisi wena jija bangali you ogenda prison twice. Abakulu bano bagadde okuggala eddwaliro lino abalwadde kye bawakanyiza era ekiddiridde kwe kwevumba akafuba akakulungudde ebbanga. Oluvannyuma obaddewo okukkaanyira ne baleeta n'ambyulensi abalwadde ababaddewo ne batwalibwa mu ddwaliro lya gavumenti e Mukono okufuna obujjanjabi obusaanidde era eddwaliro lino ne baliggala. Amalwaliro amalala agaggaddwa kubaddeko Migadde Family Clinic kwasa ne Safeway Clinic nga nago tegabaddeyo mu basawo bakugu era abasangiddwayo babadde n'ebiwandiiko ebijingirire. Abakungu okuva mu kitongole kino ekikoze ekikwekweto bagamba eddwaliro kino bwe bazuulidde eddwaliro erimanyiddwa nga Mukono International Medical Center nga lirongoosa abakyala eggwanga Uganda. Kakati bw'otunuulira bano abakulu ng'amaanyi bagamalidde nti ku muntu akolera ku kkubo n'osanga akabizinesi k'omuntu n'okasengula ng'ebigenda mu maaso munda mu ggwanga byebyo byali mu jjo wano wiiki eno yennyini gye tuli mu kufundikira byabaddemuko naawo. Naye abakulu bakulaga nti amaanyi bagatadde mu kuggyawo bannayuganda. Kakati njagala weetegereze oteebereze bunafu ki nteekateeka ki egenda mu maaso eri abakwasisa b'empisa oba abakwasisi b'eddembe oba sinakindi ne kampani eyeetongodde eya Ministry of Health. Bino ebintu bituukawo nga bali luddawa dengera eddwaliro eryo nga bwe lifaanana eritazze eggulo sirya ggulo nti yazze eggulo ku makya ne balikwata diruddewo dikulaze nti n'abalwadde badde bajja kuba basanzeemu abalwadde statement muziwulidde era muzirabye nga batwalibwa. Bunafu ki obuli mu Ministry of Health n'ebitongole ebyokwerinda omuntu atuukira okukola eddwaliro n'ateekamu abasawo abazaalisa nga si bazaalisa nga tebabimanyi nako wadde bayigira ku mulimo. Can you imagine? Gwanga Uganda bayigira ku mirimo. Naye nga mulaga amaanyi mugenda gamalira ku bannabyabufuzi babeere mu makomera. Alex Wesa Mufumbiro talina kuva mu kkomera, alina okubeera eruzira mpaka. Minister of Health n'abakulu abatwala eggwanga lino ddala bino biki bitegeeza ki? Bano mwagala tugamba nti bano abakulu ebbaawo ne babaddewo nga temukimanyi nti tebali mu mateeka oba waliwo ebitagatta nga mulina kye muyisaawo mwengammwe kuba kakati tosobola kuŋŋamba eddwaliro engeri gye lirabikamu lyebulandinze okutuuka awo nga temumanyi nti eddwaliro teriri mu mateeka. Bwe kiba nga bwe kibadde nga libaddewo nga temukimanyi kitegeeza omugaso gwammwe mutono nnyo, temulina na nsonga lwaki mulina okuba nga weemuli kankaddemu. Bwe kiba nga kituufu muba temunnabategeera ebbanga libamaze awantu awo e Mukono, kitegeeza amazima naawe Munnayuganda alowooza nti oli seefu olya ne weebaka kaseera buseera ke katanatuuka akako okubanga naawe okirozaako. Kakati ndabyeko nti ono alongoosa n'okulongoosa, waliwo n'abadde bava okulongoosebwa babalongoosezza. Wamma kanzije okwemulugunya ku pulezidenti wange omulungi nti aza atulaga nti ekitongole kino takisaamu kitiibwa. Lwaki ndowooza bwe ntyo? Bwe ndaba bamemba bazaalonda ku kakiiko kano, kino ekifo yakifuulanga ew'okukanyuga abantu abalonzi be bakoowa. Kaŋŋamba oli munnabyabufuzi weesimbyewo oba kampe ekyokulabirako oba maybe bulambulirowa ogudde mu kalulu okaabye ennyo abalonzi bankamula ndi mwavulu nkupe sikyalina kakulya ndi mulwadde muyi waliwo ekimbe kyemaze nakyo emyaka 3 neetaaga ARVs. Genda mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu. Pulezidenti nkukubira omulanga
akakiiko kano kalina omulimu gw'amaanyi nnyo mu ssemateeka. Enyingo nnya mu chapter 4 of the constitution is the biggest chapter. It contains the Bill of Rights. Akakiiko kano ke kalina mandate esinga obugazi eri serious ekwata ku ddembe ly'Abannayuganda. Naye abantu b'ozoolonda nti lwakuba oyagala kubawonya abamanerenda loan sharks abaagala oba wambako ebyabwe okubatwala mu kooti nti genda ogira otuulako eri. Sebo taata Natasha nkwegayiridde akakiiko kano tandika okassaamu ku kitiibwa. Tomorrow I will not be here. Era ekisanja kyange kiggwako omwaka ogujja mu September. Naye nsaba pulezidenti bw'oliba olonda ssentebe ne bamemba b'akakiiko kano, akakiiko kawe ku kitiibwa. Naye n'ojja okanyuga wano abantu abatalina credibility obasuubira kukola ki? Era bino byennyini bye tulaba bino just kulwanyisa bakama baabwe. Tebalina mugaso gwe baali bongedde ku mirimu gy'akakiiko kano. Omulimu ogwabwe kutuuza meetings okufofofo kutambula mumwe abamawulire ngenzeeko mu ofiisi ya minisita wa justice. Ani ajja okuntwalako ewa maama Janet Museveni. Ntuuse ntya ewa CDF bakwate omuntu ono wuuyo kantukeko ewa Genosale wangadi ono bamukwata ddi atwalibwe mu kooti. Bw'obanga ebisaanyizo byokka gwe pulezidenti by'otunuulira okulonda bakomishona ku kakiiko k'eddembe ly'obuntu kubawonya bwavu, kubasobozesa kufuna ARVs ez'omulembe eziriko, bwe kibanga kyekyo ekisaanyizo kyokka ky'ogoberera, bino byennyini ebigenda mu maaso tebikwewunyisa. Naye nandisabye akakiiko akaliddako, be very careful, show some respect. Gwanga lyange Uganda, gwanga lyange Uganda. Kakati waliwo oluusi story z'owulira oba z'olaba n'owulyanga ne wozitandikira tolabawo. Abasinga olunaku olw'eggulo mwalaba story y'ono omukyala yatambudde nnyo era bangi mikutu gy'amawulire mingi egyagikoze n'ebino sooka obiwulirize bulungi. Munda mu ggwanga erya Uganda ne bw'obanga gwani kyobola naffe tulina essuubi nti olunaku lumu lujja kukya Muhoozi Kainerugaba taata we Museveni nabo bajja kugwako mu mbi. Omukyalo ono tewanayita na nnaku 3 nakola sitole wano ne njibalaga ng'avaayo ategeeza bwe baakwata omukyalo ono Miriam Matembe yavayo n'agamba nti eggwanga Uganda gwanga poomu nnyo eggwanga Uganda ku nsonga z'obubanyizi bw'eddembe mu Uganda temuliimu kiwamba bantu. Uganda ge gamu ku nsi esinga okubukalamu emirembe. Gavumenti eri wano yaleeta eddembe era eddembe ly'obuntu mu Uganda liri ku mwanjo nnyo, liteekebwamu ekitiibwa, lirina value nnene. Ono yabyogera. Kaakati bugenza okuziba akagezi k'olunaku lwaleero ffe ng'obukuto gwa AKTV Media twabagamba tutuukira ddala ku kinyusi, waliwo amapya. Soko nzikirize nkujjukize oba nkutegeeze nze waliwo y'uggo omuweerezaawo ngenda kuza omwezi 10 omwezi ogw'e10 tutegese show season 1 gye batuumye fayiro ku meeza live mu class. Tugenda kubeera wali ku Daludi Bar and Lodge Kololo. Ngenda kuza omwezi 10 mitwalo 2 mitwalo 5 mitwalo 3 mitwalo 5 koteeka n'akakadde. Baganda bange nsaba mumpagire. Ngenda kuza omwezi 10 omwezi ogw'e10 omwaka 2026 mbategekedde show live gye batuumye fayiro ku meeza 11 UG. Ate nga ndi mu kujaguza emyaka gyange 15 gye mmaze mu mawulire 15 years nga ndi mu mawulire. Kakati mbaleetedde show gye ntuumye
file ku meza mu class live tugenda kubera wali ku Daludi Bar and Lodge Kololo nsaba mujje mu mpagire munayogana wona wosinzira okubanga olaba katambikana abali wa mitala wa mayanja munguleko ticket tuzigabira abantu kubanga tusobodde kubaawo ne nawe wona abanga ugamba aze nsobola okubanga wendi osobola okubiko ku bookinga ticket yo nga bukyali oba oli awo ne tukola ki ntukuteeka ntutandika naawe so ngenda kusinga nnyo okwesigama ku bantu mwenna abalaba akatambikana nga musinzira emitala wa mayanja bali munda mu ggwanga erya Bungereza nkimanyi gye muli ate nga muli nga bwe ku bantu abanzikiririzaamu na bonna gy'osinzira mu mawanga ag'enjawulo nkusaba ojje ompagire nkwatiraako nange oba oli awo ntandika okufunamukko ku ntuyo zange n'amaanyi gange myaka 15 nga ndi mawulire bingi byemmanyi bingi byenjize ate sinnakindi bwe ntandika okuweereza wamma nga ndi ku muzindaalo kuno oyinza obutayoya na kulya mmere kakati ngenda kuza omwezi 10 omwezi ogw'ekumi omwaka 2026 mbakoola wali ku Daludi Bar and Lodge Kololo mujje mumpagire mitwalo 2 mitwalo 5 mitwalo 3 mitwalo 5 koteka akakadde kati gwamanyi ogenda okubanga ogwa enamba y'essimu yagala okumanya ebisingawo noonyaako eyo nzagikwata 0759 0BM 764 eri ku WhatsApp n'okunkubira nsobola okukwata 0759 0BM 764 osobola okunonyako ku nnamba eyo munnange nawe niwegatta omu kwabo abatadde tofaali mu bulamu obwa wano yugi kakati banyama ne bassebo mbategeezezza kanje mbasomera ennamba ya MTN nayo njirina so gamba wano kanguleyo katebo oba kanguleyo abantu bange nga 10 tiketi oba ya 5 oba ya 2 nja kuba nkwaniriza bugenze okuziba kawungezi konna ku lwairo nga mole gitufuna nti Mariam Wangadya ono ye ssentebe w'akakiiko akeddembe ly'obuntu akalizika eddembe ly'obuntu mu Uganda yavudde olunaku lwajjo lwayise n'akaaba n'alaajana kakati yama bimaze okuba nga bivaayo AKTV media bwe tukikola tuleeta balala betanaleetako okimanyi nti omukyalo ono y'omu ku baluubiri okugenda mu basement ate naakyogeddeko naye awo nti batula bufofofo kugenda wa Muhoozi kusinkana Natasha yamaze dde okuba ng'afuna amawulire nti ono ali mu kunoonyezebwako mu kubulankanya ensimbi z'ekitongole kino abamu ku bammemba bakola nabo mu kitongole bamulumiriza okuba nga yenyigira mu kubulankanya ensimbi era nti enteekateeka CID ekibuli egenda mu maaso n'okuba nga bamunoonyerezaako olwakitegedde yavuddeyo n'alaajana yes era essaawa yonna bw'otabawo kikyuka omukyalo ono yandikwatibwa kyokka ali mu kulaajana yakatugamba jujjuuzi wano nti Uganda mata kakati amawulire getufuna nti ebigalo eyogedde olunaku olwajja oluyise yabijje ku information gyali mu kufuna nti essaawa yonna y'omu ku bagenda okuba nga bagendako mu basement nti enteekateeka zaatandika dda ez'okuba nga bamwetoolola dda tewali kye batamanyi kakati amaze ebbanga ddene ng'awaana kati Mwami Museveni lekeraawo okukola kino ekitongole n'okiteekamu abaagala okufuna eddagala lya ARVs erisingayo amaanyi bigambo bya mukyala yagambye Mwami Museveni lekeraawo okulonda bammemba b'ekitongole kino nga baavu nga bazze kusasula mabanja baalya looni gwe bw'osindika eno mu kitongole kino erabise ng'alina ebimuluma ku mutima amazima kakati kivuddeyo ne kitegeezebwa nti omukyalo ono y'omu ku bali mu kunoonyerezebwako ku buli bw'enguzi wansi w'ekitongole kyakulembera Mariam Wangadya bassebo ne bannyabo waki temunzikiriza nembeerekereza olunaku era muzikirize nkome wano tukwatagana te amakya g'olunaku olw'enkya bingi byengenda okuba nga nfumba newsroom yaffe ng'omukuto gwa AKTV ejjudde naye kaŋŋenda ate
tukwasaganye ku mirimu emirala oba olyawo ate tuweereze eggwanga mu kiti ekirala. Naye njagala mumpagire era mbasaba mumpagire baganda bange. Vidiyo ne bwebanga erabiddwa abantu 2,000 ku YouTube. Waveyo abantu n'aba 10 kale 2. Mumpagire wonna w'osinzira okubanga ondaba ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'e10 omwaka 2026 ndi ku Darudi Bar and Lodge wali e Kololo. Tugenda kukola programu eno live. Tugenda kuyingirako mu bwengula. Tugendeko mu kyondo kya Bwarabu area yonna tukwateyo nga tuli live tuweereza abantu baffe. What are you? Empereza jja kuba ya mulembe. Kale takumira mpera abankumire. Ssaabasajja Kabaka wangaale. Musule bulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze ngenze.